Emwanyi kye kirime ekisinga okulimibwa abantu abasinga obungi mu Uganda. Betera okuyita bano abantu aba bulijjo okulima emmwanyi gwe mulimu okukolebwa omuntu owa bulijjo. Kakati bw'oba oyagala okukyusa ensi olina okufa ku muntu wa bulijjo. Kubanga tojja kukwata abantu kumi obabudeebude ng'ate abantu lukumi beebyankuta n'olowooza nti ekyalo kigenda kukyuka. Naye bw'okyusa obulamu bw'omuntu owa bulijjo ng'omusobozesa okweyimirizaawo, olwo oba omaze okusiga ensigo eneebala ebibala abantu bonna be banaalya. Era okugamba abantu nti ayagala emmale, emmale bya nnyanja bibeera mu mazzi, ayagala emmale alina okufa ku mukene, kubanga emmale erya mukene. Ennyanja bw'etabeeramu mukene tesobola kubeeramu mmale, tesobola kubeera mu ngege. Nkozesezza mukene kuba mukene buba bungi nnyo nnyo mu nnyanja. Omuntu yenna ayagala okukyusa Uganda alina kweraliikirira ebikolebwa omuntu owa bulijjo, abantu abasinga obungi ebitundu 70%. Era bwe tutabafaako, bino ebirala byonna bye twogera bijja kutukalira ku lulimi lwonna, tebijja kubeerawo. Naye omuntu owa bulijjo obulamu bwe bukyuka, n'asobola okuweerera abaana, n'asobola okuyonja amaka ge. Kubanga omuntu atalina kasente tayinza na kuyonja maka ge. Okeera otya okuyonja amaka go nga tolina wadde 10 mu nsawo? N'ayonja amaka ge n'ejjanjabya, n'asomesa abaana be, olw'ensi eba eri ku lugendo olw'okukyuka.